ku telefayini ebyokya abasajja buli omu yeeyisa bubwe mu maka so oba oli awo ng'alina kye yamukola ne kimunyiiza Becky mutuufu akole ebimusanyusa ekisanyusa obulamu bwe bannanga abasajja banyiiza ne taata we nga mwali ozi nawe taata bamusajja Chosen Becky kye yakoze kya busiru kuba kati anaddamu okusaba obuyambi ewa Amiri kale singa omusajja gwawaana enkya amulekawo abakazi mweddeko nze Julius ku PTC Salama Road ngafuna omulala oliwe yamulekawo yafa wa Saimo gambye nazze kunonga balya keeki waliwo keeki balyanga biberenge na mubisi naye ekyo Becky kye yakola kiweba X amaanyi okukola ennyo walusimbi wabula baba waliwo omukazi akulekawo nga weetaaga okukola ennyo nga yengeri yokka gy'osobola okumulagako nze nkubuulira Leave Chosen Becky nze maama Zaina Essumba nabo aboogera balina amazambi mangi nnyo mwogera nnyo nze nabagamba oyo Chosen Becky teyabadde na muwabuzi abaana teyandibawadde bipande ebyo weebale kutuweereza wamma ono nno munyiivu mukko bambi Saimo nange buli omu Saimo nange buli omu yasigala mu ddiini ye nze muwagira ne mubeera n'eddiini z'ebibomboola omukatuliki eno omusiraamu wali kakatulinze ya mukatuliki namusamize onaafuuwa mmindi onaakola bwati yes okategedde bulungi nze Isa bujulizi katooke omusiraamu okuwasa atali musiraamu bubeera bwenzi ne bwe muzaala abaana 100 ebyobusiraamu munampabula oyo bwagambye mu morning Saimo nze byaluga Onesimu wano essentema nze ngamba yakola bubi nnyo okubiteekamu abaana bw'ovoisinga nti sijja giraba nze Emily Nabaggala emutungo biina ndi tiimu Becky abasajja bayige obuvunaanyizibwa bwabwe teri mukazi ayisa maaso mu musajja atuukiriza buvunaanyizibwa bwe ayevaniko kitegedde obuvunaanyizibwa tekuva waka singa mwakaawukana kuva waka bakwadde kyayi wakoze obuvunaanyizibwa bwo tuukiriza obuvunaanyizibwa bwo Morning Simonze Shamimu wano Malawi ku nsonga za Chosen Becky ekituufu ebipande byabadde tebisaana ontegedde bulungi awo nno bwe kiri kakati ye Chosen Becky agamba kinga mwete munnateesa omanyi muteesa nnyo Chosen Becky agamba yafukamira Chosen Becky agamba yafukamira amavivi gano gajjudde mabwa ga kufukamira naye temwamusiima yagezaako okubeera omuntu omulungi naye bantuma omuntu bw'abeera omulungi ne bw'abeera omulungi atya temusiima mwina entondo mwina olugezigezi mwepanka yabyogedde mu ddoboozi lya Luzzi Saraizi Tolo yagambye munakajanja mwepanka kati naye kaakoleko ku kyayagala sometimes kola kyoyagala kubanga ne bwonaakola ekisanyusa ensi tebajja kusiima abantu bo baliwo kugeya yes Chosen Becky awo nkuwagira omanyi nange sitereera ninganga minzaani yamba ziri sitereera kati nzize ku side ya Chosen Becky abantu ne bwobasanyusa otya they will never happy you tebali kusanyukira so kompe Chosen Becky wamma Uganda enyuma bana bange musekemu. We are the second jazz. We are the Second jazz. Jibu we are the second jaju. Ju. Second jaju. Ju. Uganda enyuma
Ola nafa abafukamira mutuvuma nga nkubya amavi sanyusa abantu ngambadde mukakamu sanyusa abantu beke ekyo tekikola abantu bajja kukyawa beke ekyo tekikola n'okabireeyo no smiling osanyusa abantu era temusiimye era mukyayagala nfukamire mukwano we got a caring loving dad era abaana be batuzaala ba gavumenti ati baga abaana ba gavumenti we baba ba gavumenti ekwate ssente esasula omwami wange gavumenti ekwate ssente esasule bba wange olw'okulabirira abaana bange bana omu yamusanga mu lubuto n'amulabirira paka ku nsi kuno kwali omulala yamusanga wa myezi 3 jibu n'amulabirira paka leero mukwano we are the Sekajjas. We got a caring loving dad. Oh my God. Omwana wange Vulumu yalina speech. Namubuuza speech gy'ayagala okuwa ku wedding namugaana buganyi. N'agamba sisi njagala kuwa speech. Ne mugamba speech ki? N'angamba nze nakulabanga okaaba okuva daddy we yajja mu bulamu bwo obeera oseka. Oba yakuwonya stress? Oyo omwana oyo Vulumu gwe mulaba. Oyo. Nga speech gy'ayagala owa ne mugamba mwana wange nedda tofaayo by'oli bimugamba mu buntu. Kati lwaki sisanyuka? Lwaki sisanyuka? We got a caring, loving dad. We are finally called the Sekajjas. Omwami wange asasudde fees bannange. Abaana bange nga basomera bbeeyi ba mikwana. Twakabira mu public, tujja kusanyukira mu public. We are not going to make you happy. We tried, but you never appreciated. Kakati mukwano, nyongera okwajukiza nti omwami wange waba yasasula fees nga yasasula ennyumba eno gye tulimu nga yatugulira emmere buli lunaku. We are the Sekajjas. We finally got a loving dad including me. Kubanga as long as omwami wange yalabirira abaana bange bambi abaana be Basekajja. Kwanza already nze njagala kukyusa ndaga muntu yange ebaddeko Rebecca kukkiriza edde mmanya ga Rebecca Sekajja n'abaana bange naali bakyusiriza. Tibakikola because we finally got a caring loving dad. Kona kugoli n'omugosi goli nanyo omugambe Beki yagumye ku ggumba.